Yeah. Share the Bumbo Clock video and I just join right now. Want to share the Bumbo Clock video. Yeah. See? Share the blood clot Bumbo Clock video right now. We are nega tako jitambulize okatoronga tonda tanika kulize chibaita rhythm. Nga wakanega tako tambuza video yeno tambuliza video tonda mutora bana bulabi mukulinda bolindo uliriza ki. Press share go tulokalire okubaita obutali azamanya. Nchidamu nkoze post embagamba ati gwegala okunyumira video lwalero go just nyika press share otulo mali gobo maze obisizeja kuwoza. Press the share Bumbo Clock video, go to Lonyomirwe. And that be telling us simple as that. Totula mtuza onogamba let me hear the man them speak the rhythm and thing. Ogenda kubango mwede musi oluko tatabuza video. Press share. Press share. Press share. Candice Williams. Press share. Press share. Press share. Press share, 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 press share. Atanda sharing ila omangu. Press share, press share, press share, press share, press share, press share. You got it reboot. I don't be telling you big up the whole of them. Cyrus. Anyway, you're the big up Malmo, the whole of links them. Yeah. General Cyrus. Kunteko. Oh. A brother that from another mother family. Press here. Press here. Kama tunga bitano. Yeah. Baja kumarotambuza ready man. Relax. Sija kutambula. Kama tunga bitano. Relax gena kutambula. I want like 500 people. They must spread the message, the Bumbo Clock message, this to baby cool. Or you chali. They wish you quite a common nan. They have to go bitan. Let's share. They like a share. Sikatinga nanga sizidaba. Muliaza manya mwana. Mubanga mambega. Chize chimu kanise mubega kochi. Bubato mbega kochi otambuza message yangi. Mulinga mambega. Mubega kochi. Go to lola bemulabi nga tombega. Nyoka amazi wacho tambuza video yangi. Muvembu byo kumbega tambuza message nyagala share ziziwerei. Muvembu byo kumbega mutule mutuzi nti mutulabi chi. Tambuza message. Nzekola kwa kugenda mzene message tambuza message mvembi okumbega kyala kama abantu bitano fire links yeah that fire links assalamu alaikum bismillah maganda bagamba namba agala nyaba kanega takamanya na dobozi pitibwa penge ngatomanyi wano liwo kunsobi kuba olwensonga ekibanyi kye bayita omutala gwe bayita Facebook ekibanyi Oba omutela go baita internet ekibanyi Facebook. There's a name called the one year name Peng. Yeah that 2020 mina biya bili sina kugwensalira liso zembabulira mazima ndwabo okujja mu bino ebito lwensonga jala kujjanga lwansonga ze sinze muntu akola bu video sinze muntu agala okubeera nga want to prove something depana social media because I'm already an established strong personality out there. Zezija lwansonga siriwo bino bya kubeera sina nnyo budde bwa kubeera like a chatterbox son kubeera beza no me pass that lane. So Amy asena man big up same wengo oli mukazi muzadde nkwagala nnyo omusajja genzo kunoonya amataga abaana nkwagala nnyo omuzadde nakazadde w'abaana ngoyonsa abaana CMW single mother single father adat me telling waganza kunoonya sente adat me telling wazadde abaana ne bakufaako mukama akugumye walwaziza ndi mukama abasuse berwaziza obulamu bwe buche butambula tusikala kumukuto Peng mbaniriza nnyo 2020 Master's vibes. This is the second video this year. Second Bumbo Clock video, political video this year ne yokobere. Chesoka chimba kama mujenta mbeleze toina chokenda kuvaako. Nabadenda ba video gulo. Sina gulo baida waliwo omuntu yantagize mu ka video nga Bebe Cool ina bintu byagezako ku analyzing ku NBS. Bebe Cool was trying to analyze as usual. I don't know criteria chije bakoze okuleta bana abantu be ba hostinga simanyi oba bulali abantu bali so intellectual mu gwanga letulimu oba simanyi ngenda kyogeramu naye mmanye Uganda eyo tubutikidwa zi television oba zi telefina ezileta abantu nga zikozeseza zo procedure yazo kusinzira okubeera nga
banoonya abantu muntu abasobola okubeera nga babako kibabaga ku nsonga ezimu ezigenda mu ggwanga. However, buli muntu ali entitled okubeera nga abaga kyabaga ku bitambula mu ggwanga, kuba buli muntu ali entitled ng'omunnayuganda. Bebe Cool naye alina ensonga ze lwaki aba ayogera. However, nze bwadda ku National TV n'obako ekintu ky'oyogera nga kya kisiru, penge nja kubaako nange ekyenjogero olw'ensonga nze nange enswaliramu nziramu. Tambuza video eno baganda bange nabagambiddewo ngakola video bagamba share afune message eno. Tambulizaawo ddala video eno toba kuna kumbuza muliko abantu 8 tambulizaawo video zino byenjagala mumpe ku maanyi nange njogere nga message etambula. TV yonna eri yaddembe okuleeta omuntu ogwoleta ku mpewo nabaako ebigambo byayogera kino ne kino wano ne wano. For the first time mutambuze video yange eno ngenda kubabuulira amazima. Mbaddewo nnyo nga ndaba I've been a fan of Bebe Cool for the past 20 years if I'm not mistaken. I have always been waiting for that day this man can do a blunder, a global blunder. Nzije mwambale bwenti mwambulule ebitiibwa oba banaye bali nchawa banchawe. I've been waiting for this day until today. Olunaku lw'eggulu nabadde ku video emu bakyazizza omubaka, si mubaka omwogezi w'omubaka Joel Ssennyonyi, abantu abamu babala omushana n'omuyimbi Bebe Cool yazze naye n'abeerako ku show. Era ine statement yakoze nze eyansesezza gyenziza okwogera. Ngenda kubabulira bino ebintu nti wegendereze nnyo nga tonnazaala kye bayita abaana. Nzira mu statement eno wegendereze nnyo nga tonnazaala kye bayita abaana, kuba ebiseera ebisinga buli kintu ky'okola kyonna ng'oli muzadde orepresentinga abaana abo batabani bo bawala bo. Oliwulira otya ng'oli ku National TV ng'olina ebintu byogera naye nga abaana bo bibaswaza in actual sense. Si kweyambula kuba waliwo ebintu bya Zaakula za entertainer asobola okubeera ku stage n'adagalinga n'obwana obuto ebyo abisobola za entertainer. Awo waba nayizo banyonyola nti music it was all about entertaining. Wano lisi dagalinga mwana bade muina banyamwe muina mama mwe temunyigira. This is entertainment. Ali jagalinga kana kato. This is entertainment. Ne mulimu enjogera ngo omwana bwa lijuulira alyebuuza ono yanzaala. Nzira mu statement eno nga alyebuuza ono omusajja bulijjo yanzaala. So, kavidio kano nzemu nekaddiŋŋana. Nene ngamba omusajja ono yayonka mabeere ekika kirazi mu Katonda mu ggulu. Bebe Cool alina statement gy'akoze agenze n'agamba nti banage mutambuliza akatambi kano gwe munyizi shares ziwerenga na 10 ssaawa zino afune message eno. Munyiga munyizi shares afune message eno. Bebe Cool akoze statement n'agamba nti ajje in fact omusajja ajje yessimu ku National TV n'agamba cameraman nti asika akafaananyi kano kamera mbwe ekazimbulukuse tugende mpola mu kamera ekazimbulukuse ensi yonna erabe kyagenda okwogerako. Kamera ya NBS teyabadde nkyamu nezimbulukusa akafaananyi kano. Kafaananyi kamera ke yazimbulukusizza baganda bange tugenda genda mpola. Yazimbulukusizza akafaananyi ka Kyagulanyi ne family nga bali mu America. Kyabadde agenda okulaga eggwanga ng'alina ebigambo byawerekerezaako ku kafaananyi ako byagenda okukasabisa. Era ng'ebigambo Bebe Cool byasabisizza ekifaananyi kino byabadde nti omukulembeze wa People Power alina okwebaza Museveni olw'ensonga nti today asobola okutwala abaana be mu America. I have a son. 2 of them. Omwana wange bwali salawo okubeera nga agenda ku reasoninga nga Bebe Cool musaba afazali ayingire ebisiyaga. Quote me right. Omwana wange bwali tayinga ku reasoninga nga Bebe Cool njamu wagira nga ayingidde obusiyazi afazali. I would not comfortably sit here as a parent. Nempulira omwana wange reasoninga nga Bebe Cool kuba I would be a failed parent. At this moment, tambuza video eno. I don't even know bazadde b'omusajja kiki bayitamu because ebigere byatambulira bya kitaawo yali mu byobufuzi n'abidduka kuba awo we wali yalaba omwana azanyisa muliro awo tewaliwo kiriwo kirungi ky'amaanyi bidandi mwami bidandi sali respect sebo muzeyi nkuwa ekitiibwa ndoza bw'otunula mu kkono okuba mu kkoka kye bayita ka flashback n'otunulira omwana wo nga yeefudde ekyololerwa on National TV you can relate kuba ebintu by'ebyogerera now they are not personal, these are real issues.
These are real issues. Don't zina nkwagala nnyo. Bw'okeera ku makya n'okeera nga mu kaliya yo ng'ena empola ozze oyasamira abantu ng'obagamba nti nze Zuwena mutwala Bulaaya gy'azaalira. Quote me right. Ng'omala obulamu bwo bwonna n'okyeka ne mu lyrics zo z'oyimba n'ogamba nti nze omukyalo wange mutwala mu Amerika Bulaaya gy'azaalira. Kino kitegeeza nti olaga nti mukazi wo tatuukiddwa oba tayina wakati wali bisaanizo omuntu wazaalira y'ensonga ki omukazi wo omuteekamu kigeze okukwagala. Oyina obusobozi obumuzaazise waka n'omutwala mu Amerika. Oyina obusobozi. Twogera ku busobozi. Kati olinga agamba busobozi. Kyenyaga soka tugere mpola. Olinga gezaako okwanika ensi yo nti teyina bituukiridde mukazi yenna kuzaalira mu nsi eyo. Oba omanyi abakazi bazaalira mu buvubi bye Uganda kuba kyo kimanyi tewaliyo bintu bikolezebwa beetaagisibwa bulungi nnyo omukyalo okubeera ng'ateekawo omwana ekyo kimanyi ensonga kyotwala omukazi wo mu Amerika okuzaala. Awo olinga atulaga ekintu kimu busobozi. Tugenda genda mpola. Kati twogera ku busobozi tugenda mpola. Mutambuliza akatambi katugenda mpola. Kati ovuddeyo n'ogenda weekwasa obusobozi bwa musajja munno obulala. Ye bwakwata obukwasi family tegenze kuzaala. Kuba abakyagula babazaalidde Uganda. Nzira mu statement and quote me right. There is no at any given point financially wali obadde ng'osobola okwesimba mu Kyagulanyi. Can I repeat this statement clear? Nga video mugintambuliza. There is no Terichiri beera nayo at any given point you have ever equaled Kyagulanyi financially because the records ziwe ziri. Bichimu akusosa okubeera nga akituukako okukulaakulana ssente bichimuto yayimiridde. Kyagulanyi kuva ne batannayingira byabufuzi abadde ayimiridde okukusinga. Twogera ku busobozi. Lwaki Kyagulanyi abazaalidde ku ground? Twogera ku busobozi. There is a choice. Waliwo kye bayita choice abantu ze bakola. Nga gwe bw'okola eyo oli bulasi ng'omugezi yatugamba nti oli yala ngatannafa rest in peace radio. Ne mu bwayala bw'osobodde otwala omukazi olwogera bu visa n'omutwala n'azaalira mu America. Terino General tambuza video eno. Waliwo abadde akusinga essente n'abayo babazaalidde ku ground. Naye nga naye n'obusobozi obatwala mu America tugenda mpola ntambuliza video eno. So look at the n'okola statement n'ogamba nti yebaze Museveni kuba zo okola nnyo achievement za Kyagulanyi zikulumya omutwe kuba bino ebintu Kyagulanyi byakuloza obikola olwo buzibu nti no kuba olwoza ebintu ebibe sitategeererako ddala mu government ya President Yoweri Kaguta Museveni. Maybe this is not a bad man. Ne inkwaya atwe zimwetolodde zimufula omusajja omukyamu because if bebe kulu can sit on the national TV that reasoning nga an NRM strategist nze zigwamu amaani. Muna Uganda munanga ali e Bulaaya. Oyinza kigambo osobola okuntula mu maaso n'ongamba nti omukulembeze gwange olina omwebaza kuba wajja ku buddu. What has the President Museveni contributed to you or Uganda raba video eno okujja e Bulaaya? Yakufunira visa. Yagulira tiketi. Let us be honest. Museveni yebaza ki Bobi Wine? Oba Bobi Wine yebaza ki Museveni bw'akimanya agenze mu America? Jayo bebe kulu record eziyaga nti no Museveni yaguze visa. Oba yawadde Museveni yagarantinga zi visa. Museveni yavuga aina kampuni z'ennyonyi zitutwala. A visa is free. Tickets ziri free. When I look at such a grown up man mukatonda muggulu ngali ku national TV, how can I thank the president? Ebintu benyiza okumwebazaako nze nga nze kiri kimu nti these are my entitlements ng'omu citizen nti nokuya ne kibayita passport. As simple as that. Waliwo ebintu mwana ebintu ebimu zemetulira omusajja ono nga gangamba but serious this guy is mentally lame general. Chenyiza okwebaza ekyo kiri ku mukulembeze w'eggwanga just attended your office. These are our entitlements as citizens kubeera na just a passport. Period. Bambadi yakajja tulinya nnyonyi za Uganda tumwebaze. Agulira ni tiketi okujja e Bulaaya. Ali gwa wa visa akola mu embassy. Akola mulimu ki? Eyo office nayo gomule akola mulimu ki Museveni? Tuyebaze Museveni. Bobi Wine yebaze Museveni ogenda mu America mwebaze ku kiyambugabira visa. Let me ask you mubongo bwo obutono you guy. Mubongo bwo obutono mu debe lyo studio that empty team just gazette with beards and all listings them. Bombo kla pussy wall. Imyata. Bakungu bameka ba NRM bambe visa bagano ogenda. Waje bakwesa Museveni nga collateral security bagamba kandi bagarantinga zi visa.
Lwaki ogamba Bobi Wine opposition yebaze Museveni ogenda mu opposition mu America nga mwabawagira Museveni amaba mu visa mu bwongo bw'obunafu obw'obuto tebukula gati waliwo amaanyi agafuga abantu ogende n'omukulembeze gwanga nga tekamukwatako. What is wrong with this guy? What is wrong with this man? But what we opposition yebaze omukulembeze w'eggwanga mbusiba bamba minisita bamaze visa abantu ba NRM bamaze visa bwabanga bakolera Museveni kiti babuuka bubuusi ne bagenda mu NRM manya mu New York mu Paris mu Stockholm gye tubeera ne badya sente. Ebintu ebimu byempulira mwana. These people are full of jealousness. Jesus Christ. Omusajja muno bwakusinga ng'ensumika muleke mwana. Last time ina ebintu ebimu byokola tujja kwambala bigalu bindi ebedde ku national TV ebya Olulingi nakugamba ekyo kimu ogenda okola ensobi. That stick on one thing you can do is just strictly music. Njagala nnyo Joel Ssennyonyi kwa Joel Ssennyonyi yagambye mu statement tino. Kyamuyambe nnyo nti mwageze ko ne mwogeraho ko n'ebintu bya music ebyotegera ne bwedde eby'amateeka ovuya. Ngolo mu kifu kikyamu Rasta tewasoma. Rasta tewasoma wachamu woli tewasoma. Leka oba Ssennyonyi vola Ssennyonyi reasoninga nawe ngalabya ddala jisi akulabanga joka. Bintu sibya genda mu gym nonya bi protein oyambala obusade sati bwa timputa mbojja omugambale ebigalo bino ne sembo reasoninga tetsobola Rasta. So jenyo Ssennyonyi yakulabya ddala nga joka nanya okubeera Ssennyonyi okutulwa ne Ssennyonyi muganda wange ya achievement na yamanyi nnyo. Wasobola kutula ku meza emu ne Bobi Wine kuki omulese kuki. No kutula n'omwogezi wa people power Rasta bebe kulu mudambuze vino wakoze kyamanyi wagukubena munda. Oyo Ssennyonyi okuddamu. Era Ssennyonyi simanyi na kumanya bwaki bote bakugambye tugenda tula na bebe kulu naye yabadde ensobi y'amaanyi nnyo. Kubona wamulabye eby'amateeka abivuya ebya music alinga abisobola naye era naye yeekubira tategeera kyayogera. Tategeera tabimanyi bino byamusukka entegeera. Talina kyasobola mwana. Natulide ka Joel Ssennyonyi kasoma tosobola kanyumiza tekakulira mbedongo obulamu butambula nnyo. Leave alone this stupid kind of mentality muloza mbo omuyimbi ali influence Uganda bakulimba Rasta mu bwongo obwo bwebira n'abasajja nga Joel Ssennyonyi buno sebe buno bwani buno sebe babutabo Andrew because ebita obwo tosobola kali gwe kakutumire kagamba eby'amateeka weddo kati kakutegeera byoyogera. Onteka mu feelings emotions ojja akafaranya olusimusimu lona lwala isi otadde abantu musimanyi obalaga musimanyi mbona ali mu America tumbaavu Bobi Wine gwa muwa visa Bobi Wine gwa muwa visa ekizibu ekikuliko muze munsobera owagira otyo omuntu n'agamba nti Bobi Wine alina kwogera ku stage bya bufuzi who's Bobi Wine simu na bya bufuzi agera ku bya busawo Buganda Bobi Wine tayina kwogera ku byabufuzi. Lesi mu nabyabufuzi. Bobi Wine mu nabyabufuzi mumugana mutyo kwogera ku byabufuzi ku stage. Mu nabyabufuzi. Tayina kwogera ku byabasamize. Muganda oyimbe. Leto ina kwogera ku byabusamize sibaye ku byabufuzi. Ate muki. You cannot come in a national TV no gama King Saha. Tayina kubanga anwanjaga. Yesonga mutabani wayimiridde atya. Yisachi yakubuza kyagala abakazi abakulu. Tosobola kufuluma mu nyuma n'ogamba nti omwana woli anywera ngo omwana wagala abakazi abakulu ate ng'ogamba oyimiridde olina ssente tosobola mulabirira. It doesn't match. Toyina mbolo toyite kugamba nti King Saha anywenjaga ng'omwana we ayagala abakazi bakulu ate ogamba oyimiridde olina ssente za mukulembeza tekyaki mwagaza abakazi abakulu. Kigeza muli bulasi. Muli bulasi muyalira kikumi kya ssente. Muli bulasi kikwagaza omwana wo mutabani wo okumwagaza abakazi abakulu kuba nti oli bulasi. As simple as that. Nene mudda wone muzambala bale bigundi mutabagambe kizibu oba Museveni noni alimo omusajja omulini nga bamwetodde bamazzi. Tesibitegeera mwana. Tesibitegeerera ko ddala mwana kuno tuli omusajja n'ogamba ne mwana n'ofala mwana kuno fala zatya ku TV mwana. Museveni agaba visa. Lwaki mwabasinga okukunga Museveni abamba mulusi baba visa tebakuma nko visa. Gwasibe abakolera Museveni emyaka 2 ngate kusimbade manyi bayina zikuwa buyi nga bazikumma. Kitegeeza olwe ebintu Museveni bitasobola kukola. Tosobola kudda onogamba nti Bobi Wine yebaza simanyi muna atwala family mu America. Era tizota na achievement muganda ngo genda mu America. Mulabe kwa bote wali bagenda mu America bakwa lwamini. Museveni yabatwalanga mu America.
Kuno musajja musiru yavulira damagezi. Nengena obulabu TV zivana kana zala toto ze chaliwa neze navugana okudda ko obu TV byo bayita simanyi kalakata. Ngene bwe cyange bakiyiwa mwana. Bakulesere nja baleta bano bagambula tani babajjo. Egera kwabo bakazo baleta mukatero kwabo. Ngachika. Iyo TV ne sijidege otandika kya mu bantu bono scoutinga mu bebe kulumba jali zoninge. Tubazirisha twa ne bagamba nzize kukola interview wana njala milioni 5 ne bande kabaja mukuba simu yange. Ngasicho masababu kadde butano. Kubazigo bakoiso bofuna check check. Nimba guba. Nimba gaba sho milioni 5 tebadanga mu kukontaktinga. Nimba gaba mugire munonya abanonya amanya. Nzibe sibisobola. Tosobola kukira kumacha ngamba. Ronald Mayinja tuyire bantu bakulu. Nze sagira mitu bya kudda okubuza gwanga. Tosobola kira kumacha ngamba mbotali wo peace for all for peace. Ate mbugoli za speka tali kusasira mbotabagaja bandi bale bakuba chifuba isimanyi buchupa. What is the sente? Sente waziri maroda sente waziri atutubuliza abuza. Mwene mweteka kuchagula imwagala pokazi se. Kati baba kulo sibo yo mabuno simanyi bebe ku simanyi bebe wine tutaba na mu America. Babu wende na tuse mu Jamaica kulaga kusama figundi. Ku bagita Rebel Salute. Era gwa Museveni yamutute mu Rebel Salute e Jamaica. Agenda bafunga na buli mu Jamaica waka mu Jamaica singo okubero wa amani. Era Museveni yamutute e Jamaica. Kati waka tufukamira tuwebaze Museveni okutwala Babu wine mu Jamaica ogenda kuyiba ku Rebel Salute. Kwa ya okulabeza pya tuse mu Museveni yamutute mu Rebel Salute. Wacho bule gundi bo buli so. Tali kusubira okubeera deep na uli kungulu nnyo na sita mwana kintu okiye nnyo politics wacha kumalamu bili abirize mugana wange gambeze bili abiri amanya bamukwesa abantu manyi nefe tubalaba mukwesa manyi netubaleze tubalinze kuluzi mujja kugenda kubatuwala kati mujja kulinnya ozimba bulire wono kuyita tujja kusiga tubasiga daka sajja kamu nja kusigala obwenti poke mulinde mula sijja kuva wana twebaze Museveni twala bebe wine ko yatuja tuse kujembo salu twebaze yo kumutwala ya muise Lwaki gwokyasaba visa tengo oli mukwano gwa Museveni? Kali ko kicho omwenyumiriza nga Babu Wine asiba atambula butambuzi. Gwichi wesubiza omwenyumiriza bukuli nga Babu Wine asiba atambula butambuzi gwe mazi. Mudabuza okutisa disa buli gwanga buli yakira ko munjaga ba Museveni. Nzeke nondopo ngamba ati njo sisema mbuzuma munkuba NRM. Naye nkusibangu kuba. Ngeno ndope kale ba reporting baba bansibe. Mazi. Mudabuza one mudise gwanga. Tabire kye mutese. Tosoda kila kwatero gamba kingisa hanya nyenja ngo mtabani uchechi mwagaza abakaza abakulu. Ogambo yimiridde. Seme onsubuga wa enjali basiba bamazi visa wano. Bwabanga Museveni yafuge gwanga. Pandenga mutambuza akatambika nuko inofuna shares 12 akawulire. Twagala tusiriwalirako. Bwabanga Museveni yafuge gwanga. Basime okiba bamu obugundi. Mushuditaka. Kwachi wesibinyo kwa achievement zo mwana. Osiwesibe ku mwana. Buli mwana kabira ko achieve ngo okeri pako. Mwisho tanka Museveni yavuze motoka enoje. Isho tanka Museveni mwana following anyobula mu bwo muvubuka. Gwe president wo mu following adde. Music industry gikozemu emyaka emeka ali awo. Abisa ne buno bugendo ogule mu motoka. Toyina musajja ali kulebo salute industry na charge kozemu. Ali ne katalina Jamaica agenda kuyibra sita mwana. Ebintu kimanyi obyegomba ne walwawo okubala. Last the tekere wakuba gedda logaba ndi mwana wa minister yakulemesa bingi atenga senate zalingawo. Omugenzi yasoko kubuka nti walinga blast 24/7. Wakuba kye kumanyi ko line ebigambo. Oyo mulasa asoro gulo buti t-shirt nga 15 nga bonna bujja noloza nti ayimiringa tayimiridde. Nge wakaba bali ebogete buli 10. Baba lwono mubukingo yo mulasa. Sobo sono kusaba sente z'ekibanja. Obusobo musaba kachona saba sente. Oyo yasinze okuyekubya obwavu. Bobi Wine yakolanga ne million ngagikwata. Bas promoter banji banji sokwe tana bayizo ngamba Bobi Wine azimbi obugagga bwe nga buzimba mulonga tagoba mulimu. Naye bamuletanga dikira bali bakadenga bakolera million. Tanunga Bobi Wine azikwata. Today owns a bitch owns nothing. Bacha mwe moto kalaga ba ndaga Museveni sina moto. You understand? Zemuteni zamu wange emirimu edda nagoba mbwezo ntono. Bobi nga akwata sente. Oza Bobi yafunanga atya sente okuzimba mwana. Nze mbabulira kyali yalinga azolo y'emirimu azukusereti. Ngana abagaga baba bangise dda bamu bafadda kampuni zagwadda abagaga baba kyusa dda. Bobi yazikoleranga South Africa ba Saudi Arabia. Kati byebino ebizibu mwana bobira ko omuntu gw'okutana mu kisawe kya music nabanga akulese nyovaako obwongo bera bwetise mazi ofusimuka
Obera obeza onoganga byogera tobitegeera oli awo yasama bwasami just obera olenga totegeera kyoyogera ate bbira abiri ogenda kusanga ozibu tugenda kukomerera paka mu kalulu tujja bbira baluvanyuma nnyo tumaze obala akalulu kukomerera full blast paka kalulu kyo nkikubwe naba nfubutuka mu bukunja fubutukangayo kukomerera full blast wesiru wazanga kukomerera full blast mugambi abana bafe balisoma ebyafa yababona abangi nesaba abantu bantambulize ngo obutambi buno nebaze bwebweni yabaze Museveni omutwala mu America kuki yakatali kugenda mu America abantu basogenda mu America ku mulembe gwa Museveni no mwana ono cyangwa nataka tutugamba twebaze Museveni okuba mpuno tussa uzalo kinde singo okunyiza kide kintu kimu enyali mwene yabavubuka abasoma abanyarwanda abanyankole abasajja basoma bagenza abasoga bachicha kyo kubati mukwata abantu bano benyini this crap kachicho ono crap gwe mujjajje mu bantu binde ebikono wanga kusasira wabiyita ne mubikwata ebira ku national TV na biwa views ziri political kachicho kichayizo kuga kaisa kugambe kajoyiro kusenyonyi kamugambye ekintu kimu kamugambye ono mumbizi kitusobola kubanga tusobola okwogera kubambi manyi obimanyi mne wali mbadde nkulaba amateeka ogavuya tobitegira kaba katufu tekalina mcheke kubidde ekintu ky'omulimu kiba kisava nnyo olina gamba oli kuguyagala peche ng'ebyogera biba bya kisiru myaka 2 weekoleddewo kyokyali awe oli kavubu mubulamu bwo obufulowinga ddi mwana oli awo fulowinga kachali buli kachali kachivinga n'okassa wansi buli mvuka oba kukyakola n'okissa wansi ate yo mvuka talina na time nne kubeerako nno kuba you have nothing to deliver kino kiswaza rasita mwana gwe bwebidi wagoberera wakawo tuba tolinaawo mwana olina tufuna just put in a lot of work negwobeera bubeezaawo n'olumba akavubuka bukyekekuledde n'olumba akavubuka bukyekekuledde n'opanga n'osapoti n'obeeraawo n'obeera okubanga ku myaka gya 5 okyakola n'ebintu by'ekisiru nti osponsalinga abantu abakola maris ku mukulembeze gwanga ngoyo Bobi Wine abamuvumye n'omuse wa platform n'okulakola ebintu ebitola ino okula mwana nze nkubulira tekisobola kulemesa abantu bagala Bobi Wine rasta wefulia make yourself a tata crown kati mujja mulabanga line majambira muwani sagama nti big up majambira omwira kwa bale majambira ngata so mu platform the big up majambira bwatyo takula. This is what sometimes I ask myself, why ladies abantu bagamba abakazi muli bazira nyo, because sometimes they already be imagine ngamba ne mwana this cowboy man am yes gono wira bubeza nga evoli musajja nengo stalking omwana gosinga emyaka gwasoko kuyingira music industry nenga buchimwachi koze kuntu yo na kuyitako kubya gali zwi buli chimali eri nene kibanga kikulumi omuntu okusinga okubeera nga weerwana ko okubeera nga oyimirira rasta nja kuzala wannyo mu bintu by'okubeera nti oyemeredde nze rasta gwe mmanye ku myaka gy'oyimbidde obadde olina okuba nga oli mugunene nnyo mugumu nnyo kulinnya lyo ngeri badde liwoza big size nze rasta erinnya olikume tolinaawo 10 yadde tolina kyotugamba ku myaka 2 obanga legase gy'olina just ya malala rasta ze tolina kyoyinza kuŋŋamba ku Bobby. Ebintu byokunyonka kitaawo ze sibyagala balina okufuna omugwabi yaman mutambuze video yange eno nga sinagenda wala inasoka kuyisawo kalango chupa yange eno bagimpereza musikulu bamugita Eddie Mutwe omusajja akuma Bobi Wine mumanyi bamuyita Eddie Mutwe yampereza egirasi eno bannange musoke munebalizeeko ne Selector Devi bambekize sure nti nfuna omugundi gwange gwa Uganda bagiguze sebo sente zaabwe ziwera yaman era mutekeeko kadde babi mwebaze omusajja gwaita Eddie Mutwe yamekinze sure nti nfune chupa eno yatuuse bulungi nyero omusajja wange manager Eddie yagirese mumwebazeeko Eddie Mutwe byatuuse bulungi nnyo yaman ne Selector Devi baganya abaganda banga olira uzosoko kufuna mu omugwabi nzira sita mwana tolina kyoyinza kungamba toyimiridde mu yadde nzira sita nkuzoleyeza ddala nga we nkuzoleyeza ddala oli mulema ate obulemu bw'ombulabira ddala buli visible bulabikirawo va ku buno obw'ekiyayo buli ment n'olwo obulemu bwo bw'olina rasta odeka pasi kali kuyitako ekisooka rasta katonda akumma kintu eki ekisinga okunnuma ze kyenumala kyennyingiriza ku bbanga nalinga kifaaniwo mwana rasta tosobola nakuwandika deka vaasi mutambulize video
yampadde bambi ka Uganda walaji munne yabirize mande Selector David mutambulize ka video tosobola zikira ku macha no ngamba mulo fit nti boyizo kwepa ku Bobi Wine toyina choyinza kungamba wena kungamba chi nje kukwata nkopialinge mkopialinge mkazo nkopialinge oli kopialinge family nkopialinge ndi nkopialinge timu katoyina chongamba oli Bobi anyiza buli mwali wala yawanika wena kungamba chi nje mkazo wanga kola kecho toli mwanisi wako tabu chicho yakuzisa on the same equilibrium ugenda kungamba chenkira nze pego izo kundiba kubyenda bako uli mule konga papa la bwano byagenze ri mu nkwale Bobi wale ko babinga no bamageze ri mu nkwale akomona ino bulolo Woloze utasola kungamba last ni no busungu era kuno mwaka simanya babujyangu izo obutwa munyangu ilizo obutwa nzemba muwangu yo obutwa Bobi wale mule ko na no bana akomona obulolo si era bana babuloga buno bwana yana obuli ku ground obwetisa tisa zigambe kuno mwaka banyangu ilizo obutwa Chichicho inzo okungamba leero sawa zino lasita choga asinga Bobi Wine kitekewo nkuwulirize kisewo nkuwulirize alikudabo salute Jamaica yawanise dive ba busy nego schedule eri weti tigenda kuyimba mukatanga inkera mugenda mukono inkera naenda namugongo bino ngenda mu State House inkera tugenda bagenda kunkumbisa ruda ko tumaitu ina meeting mu State House inkera nayo kasho sibaye mu la poloni otambulira libo alieri tuyera base mu 7 ngende Jamaica mu 7 yafuge Jamaica Dimba bwedake kumyonda no bana kumono obulolo gwembule mbabidio ya kumyonda no bana kumono obulolo di togeza ne weri jarastas kwembe bili abiri zijabayita muze zigenda bagiria zigenda zikurura temugeza ne mutiso omuntu yene wa people power ku internet ite no meche mugendo kula kwate mwina chemuyiza ku kola fully insured ne yagali ya munsi yange Di Bobi were kumiona obulole waka gwembulira ogwise muyayo ndi gumalagano bane kukomone gudde waka toda muna tumanyira nawe muye toke otude nawe sibanyimbo wonso ngachizowa kumanyoko toda mu kumanyira Bobi Wine ntambu za video toda mu kumanyira Zenda kugamba ndeta abantu 15 nja kusigala Mighty Penge undisputed njabaga yamwe nango obuma bwa kasoli nobirangu lyawo okufuna mukachi watu leko okufuna mbalina kugala Bobi butakula life yina kutambulira ngo nabalina mu stoppinga go okufuna ensi ndi badde tambulira mweyo line ensi ndi badde tambulira mweyo line ngo nabalina mugala go okufuna ebintu ebimo ulida biwulide wano walita bazime bana babendo over bayimba sibe babendo over ne bakubba bakola ebimba to bimba okunya musajja gwo obonye kaliya omusajja ona obonye kaliya ya rabbi aina chiba ne bine ebisajja basimanyi bendo over bimaze byajje city akayimba akawulira yekka mu simu basirikisi wati neronya basiye bakamusi abatakabawo gali matali omusajja atobine bukolabo kakati obuzibu bwali naye omusajja kati kaboneko kitu kimu kyobutadde mu mayiku omusajja ono yakuvadde agala nnyo kikyo bayita Jamaica yakyagala dda kuba yagala nnyo Buju Banton kati kaboneko historia y'omusajja yagala nnyo kitaje bayitanga Buju Banton gega gaviri ge yasibanga agasongovu kyasinga okumusuula eddalu nti atasuubiza byatasobola yetuma tamuza video no boyo musajja ono yetuma yamala abamusajja Buju Banton bamusiyata ko tulimba za Buju tebali muta nagamba na video kweli ku TV kweli mugere mujirabi yagamba nti bali muta webat alikwata ekubona agende Jamaica kubamwe yali role model we ya mu inspiringa
oba visa baji mu man neze simanyi abantu ba India baba mana bozi visa kade chamu male enviri ku mutwe ka Bobby kugera kafuna kifalanyi ne ka Bobby kafuna kifalanyi no musajja ne Bobby Wine soko mbuliri waliwo kubulira nti bebe kulu alwana bwati n'otakwa mulwanisa labirusikirize basikitegeera ekifaananyi kyamenya bebe kulu ng'olina Buju Banton ne mannangi kuba yo omusajja bebe kulu yamwegomba dda naawe oninga n'ensinga Buju Banton akyali mu 10 myaka 5 nti wali Frumali mulaba alisala tiketi uliya no yayogera yagamba mbu alisala tiketi jole hizo gamba ali visa free nga fa abaswidi uwongoma unafuyagamba bundi sala tiketi bamubulire enkeera nti omusajja bamutadde enindo omusajja asale tiketi usanga biri mu visa Kacyagulanyi kakulaga ntawo wennyini mu nfo kagenda lukolokolo kakwate menta wammwe mu ngalo ate menta yalinga alinze kuba menta bamugamba we are bringing what they call number one was political threat era Buju Banton yali mukomera bwati nga akuvuze mukomera ali Jamaica bwati nga alinze bamuletera bebe ku Bobby Wine mu biti what wike wa mero lutiko wali toyagala kubira bidako ddala nga tobyagalira kati Bobby Wine banamukubira wo obucupa Jamaica when is being embraced by different races and nationality kati bine ebintu ebibo bikulumya omutwe bikulumiza ddala omutwe ova ku musajja gwe wajjamu erinnya lya kampu nti gagamero tomumitinga atenga wajja otuwoninga kati sawa zino bebe kula tasobola kufuna kifaananyi na Buju Banton kwate kikola mawulire oli yakifuna dda kiba kibi nnyo okubeerawo ng'olina gw'owalana naye nenga lwe mwagala okwakivinga yakusooka nze wena gweramu amaanyi nenga gagamiro gye mpushika ku intaneti kuki ate ngenda kukubirira kasimu mbatawaanya njagala sente za muzeeyi maze mummanyi mbatawaanya nnyo bala mwammanyi era mmanyi kwali ngenda kuteeka message era nga mbasaba ssente nasiva ku Kyagulanyi so nzagala siva ku Kyagulanyi ndagala kujja mbatawaanye ate mugenda kunkola nze internet yammanyire kibi nnyo kwagala omusajja gw'obisa nenga bikimu yasooka okukikwatako kati Buju Banton ne wajja mu Kampala bebe kulu tasobola musemberera ekirooto kye bakitta dda wano picture with Bobby Wine bebe kulu kyali akuledde emyaka 2 kyafa dda kyaggwawo kiti era tubalinze guno omwaka mmwe 2020 iza mumba mmanyi nsiba mbatawaanya njagala ssente bawanzi ziba mmanyi nze internet emmanyi nje basamira mu message mbasabe ssente naye nze siva ku Kyagulanyi tebakulya ssente era ziba mugenda kungulira sweta sirina gye ndaga mmwe bamazi aza bamanyi mbatawaanya nnyo abamazi batawaanya jona luli bwira obusimba nale mu voice note message nensimba zindike ziba mmanyi buza balamu nze nsinga omutawaanya njagala kasete muzeeyi yasinga naye bagezi bambuuka ne bampadde 10 kati bambuukamu nti mbasimba like anoonya sente za kunywa sisha zisobola kubawagirako n'obulino gw'omwendi wa Bobby kakati ate kuno kuwooninga kwa ddala bagana muliko abantu 10 nga sinalaba shares 2,000 fenga ffe tutwala obuvumu okujja okwogera ebigambo bino omukono gwoyinza okumpa zeseetaaga ssente tasibonyega share button emirundi ng'ebiri 3 gwalabika video kano message omusajja ng'oyo agifuna message evuna etya abantu ng'etambula buli wetambula olabagisa mu WhatsApp n'agenda embasaka n'agiraga jjajjabwe nti akavuuka kalina kyekwogedde message zino zitambula mu zishares nemba ogireka wano ojja ng'osipayinga olaba bulabi tekikola makulu olina okunyika tibadde sikati nda mu shares ng'e13 sinaweza shares 10 wadde 2,000 nabuliko abantu 15,000 kitegeeza nakalimu kenkola ate namwe mbenyumirizaamu abampuliriza ne message egende
Sirina sponsor. Za musajja asibya amata wanjagala se. Bobi wange yanzeka mu kokala eni muto yangulidde ku gundi ya Uganda wala jize kwenti kwenda mu life yange layisi. Eni muto sector de vyabera ne bagamba penge tumuweyo. Ashibaga katode yampeleza yo simanyi. Yabadde omusajja simanyi yabadde milioni 2. Tozinda janezi zena ina zipostinga one. Sponsor. Simanyi ba madivan. Bye Firebase kati yenkwata ko. Atuiza kunimba chengira kati ku side ya Kyagula. Ne wenzito omuntu nsoro kuwona ngiza ngamba badda tsibiyeko mu 7. People power employees ngiwe simbesibira mbadala. Ne wenzita kati omuntu people power employees. Kasamba gamba badda tsibiyeko mu 7. Kasoira ku side into Firebase so oli ku kitufu. Oli munyigire kashe yako katambule kikazinge 12 tezimambi nange funa amanya gabe chaka nkomewo kwamba ddwa nakasimu ne kavulu ngamba why message interview ndaziraba ndaba interview ngamba why interview nzirabi ngamba kambe ko kyenjogera ne musajja oyo mugambe amazima ko gali nti baganda bangisagala tunyige tugende mpola buluseke yawasizo omusajja omusira omusajja muno sijja kumwogerako Chimanyi baseka abasajja abasira basinga okukuba engalo teri musajja musira amayinza kwagala musajja mukazi oba muntu inanga mutete tamanyi kyatwala bebasinga okukuba engalo akubeje bayita musulini nosoko ojiwulira gera manyi buli byatu tawulira yebinege mugawo yawasizo omusajja abadde muri seka musiyazi abali babadde ali akabina toyiza kira kubachano ngamba muno omuseka yavudde eri nawasi omusajja munega tamutegedde teri musajja asobola kuwasa mukazi atanna muzina ekyo kyekiso ekikimu teri musajja atwala kyatamaze kebera abasira basinga okukuba engalo akuba gye bayita musoli no bakuba Buddha Fest oyo omusajja era yabadde jatekenga lawuli yanga akuba munio yabadde azina mabetako awutuvuddewo siddamu kwogera waawo yoseka abadde musiyazi temuddamu nakubuzaabuza ati yabadde ensobi temuddamu kubuzaabuza ati yabadde ensobi yoseka abadde musiyazi awo nvuddewo Tosola ku bogende bujinnamu wabere message olimu ng'ofoolaba seka badde amanyi gyalaga era buli jachi manyi awo tuvuddewo sia byawasiza omusajja nga tategedde kuki walwa gwe bali bakubyeho kumbaga tebamaze kukuzira waliwo omukazi bali bakubye mbaga tebamaze mwebakako waliyo omukazi ng'oliyo nga bali bakubye mbaga tebakwebaseeko wani Umusajja nakuteka musereze baye tamaze kwebakako kishi kyati watwala ameketa amanyi seka ibijo kya seka kyatutte bakimanyi bulungi nnyo era kimanyi jona luli inti musajja muri wa matako zikati seka kuberize sirambe siko kubazi musolini Buddha Fest dozoko ositwa mboti utaratibu lubara nnyoso ngamba yamutete amanyi mwamuwasiza mbonga shit bazi Buddha Fest wazibulira basirabo bamanyi bakebera Ukira kumachango ogamba mbesimanyi museka yabasizo omusajja mbesimanyi seka musiyazi era byabadde atwala abadde akimanyi awo tuvuddewo mbati bewuniikiriza ati bibamanyi byabatabudde ogenda okubeera nga babandika mbu nawasiza musajja oli simu ateekwaki yamanyi kye yakoze seka Baje baita ebujinnamu ojimanyi Siramba kwa zizi ebujinnamu nosoko ojiwulire yebanga obanga yesigamye ku tina abakazi bazibu Ate osanga omusiramu asibattala zabali olugalo bweruti Akuba ebujinnamu nosoko ojiwulire obukanga ali kakaliya bwo ogenda okuddanga ha ensane yika musayi ngonga babwera tamanyi kyatwala Oli musiyazi nammwe muli awo muli kulumirirwa seka mumulumirirwa kuki seka badali kanyogoka yamu bebichi yaka yamusi yamyunyudde nyuma why yanyunyudde nyuma nga yamubye kinga kiche yamubye keche kiriya amuza bamutikiriza mumanyira nawe amuzayiza amalala amuza amanyo bamutikide ensonga ntono amuza omutikira baganda bangembe gayida kati kano mukantambulize kale buli omwampe shares 5
buli mwampe shares 5 oba 10 muteke tafali lino bili tuyeme kwere kwapata tutuse mu mwaka kati gwo bululu tugenda hadi buli kimirira mu kyagula tukiyimirira mu information ebe ino genda nge spreading idwa wide kati information ingeno guno mwaka tulina okumenga sure buli muntu alisatu wayo shares tawena kyofirwa ngo gisharinze ku Facebook video emirundi 5 2 3 4 5 abantu 10 emirundi 5 babira abantu shares mmeka abantu 10 oba 10 emirundi 5 zibera shares mmeka abantu 10 emirundi 5 zibera sente mmeka zibera shares mmeka shares ngengo 5 rafule tukiraba mbula bino changu singa zibera mu 5 information negera nebuna mu WhatsApp mu Twitter nega sema nebuna sema Instagram simanyi wa simanyi bazita simanyi zi Netflix wazima muzita motia wazima zimita simanyi zi mazita batia aloze bayita simanyi Spotify information egerezo no mu Spotify banange nyala kuberekereza binamwe nanti mbagala nyaba na Uganda era tukyayogera tukyali ku mazima teriyazanyira ku kyagulanyi tambuza akatambe kano kantambulize na mukazi azara wana abakazi bazira bamusokoddeyo omwana mwana akabidde wavuddeyo mulenzi mwana avuddeyo mulenzi bamusokoddeyo akabiddeyo baby boy zara kujagana basaza akalira tatumalira budde bannange mbagalanye ne kashare zako mukampe bannange gabiri mu 2 ataka Bobi Wine ati on risk sina chende kuyanze muntu yana teba kulia sente sigadde penge nenga tubajjukiza fully and sponsored by Eddie Mutwe joire senyonyo bubaka bwatuse sene ziliko za Uganda originali bangaye mwana wa tata kuliko omwaga neba government wendi wano kugundi saluli Eddie Mutwe mujimanyi mwenna mugende mweka sector devi abaroja sai select simanyi sirikisi wati roja yewe nabasara bigoli tebayina bimba bebakuba answer eri mu devi nenga kyagulanye utuiza kira kumachano ngamba ndote ka abasajja abo ku minzani walo kyamusinga kikyamusinga omu MP atagenda tufuga omera just yasigalira mu kuyimba mukazi woli awandika butabu wali kansirikewo abana boli tebalina kugenda nga tebalina kuzalibwa mu America balina kugenda kukola bukoze show omera opportunity ina bazalira mu America ambu basigaleyo abana bange ba Sweden nganze wende mu Sweden sagala baberera wano kwamba zalidde wano balina kubira waka olita ina kuzalira abana mu America ina batwalayo botwazi kasente kemula ina kubazalirayo ati ko mukazi urubuto mbwa muduse abiri yasala asayira mamuzalire mu camp abana bazalire mu camp ndiboye baliza abana mu America urawa ba America ayi bandaga mayinjo twandi mulesoro ensonga alinga abalala banduga mayina tena kyayongera ku Bobi Wine awo ndekawo sente zange talina kyamwongerako ninga mbagala nnyo baganda bange mwenna
mwenna mukanta mzibulika abantu 10 buli omwe ampe 5 kaino kugenda wonna ka video kaino kugenda Pasha Kalanzi nkwagala nnyo Pasha Kalanzi ate mulina okusoma akapande buli muntu alina okusoma akapande Rasta mabuli abagamba nti penga abuze nnyo sibula biri nzija lwa nsonga bewa yebuza amagezi nga nzija asirira nanyo interest ya internet nnyo kujjaawo kusikyalina kye improving a funny base always constant olina kuwezera kukyaya penga always constant experience is the best teacher waloba blogger bena buli abagende Uganda okusaba kusingana mu 7 mutwe ku updates always constant sikyusa mbagala nnyo mwenda baganda bange abampuliriza ka video mumpe shares nge 15 buli omwe ampe munga 5 kamubunemu ayino kabulira kamubunemu naye nga tubagamba 2 kyagulanye sigadde omwezi amwe peng to the fullest bangambe peng nowadays you're lost yeah man mbera yo same is it njanjo kono omuyimbi abeko ko omuli gwa contacting ano bante mule Sende zenjagala osoko kufuna zino omuntu gwenjagala gwe naziteekamu nakyalemedde okukola ensobi Rasta Tony big up muganda wange straight from Gagamel ex Gagamel convict Rasta Tony nkwagala nnyo muganda wange Uganda na buli muntu yenna abeerako kuno mwagala nnyo is it yeah mateeka Mwina mbagala nnyo baganda bange. Mwaka bwanya kuleka moyo gwa gwanga amuza ne rich. Nezo soko tumone kuva mu kalulu. Abantu bangambe so kulekulira tunalonda kasoke nchituwale paka mu kalulu. Nengule njala gikwasa moyo gwa gwanga amuza ne rich. Nkuze banange ndabirira abana. Ewo njala katifuna kola bilala kola yoka TV. Zawede mutagi nge mbuno mwaka namusonyiwa I love you too Pasha Zawede mugambe tuwesonyiwa mutagi nga demu tuzimbe TV empya tuwe studio Wai sonyiwa bloga balaje bali sifa ku bintu byawe buli muntu abane ebigendererwa bye ebintu byange mikwata mpula siya kwali kugagawala singa ndagagawala dazikiriza mbugaga bwa speed zimanyo obugaga kuba kusiga nsigo ebyange mbikwata abajiba myaka 2 ndi fulaika azisikiriza mbugaga bwa speed anaze zikiriza tosoka kusiga nsigo jojjo okulia ko lubeerera nebino osizenkera mboduse kungula esigo wetamera mawanda Gladys kwagala nnyo mbagala nnyo mwenna baganda bange abakyala abatawaza notwala kadde notawaza tawaza siku bitawaza nnyo akawunyawunya ke kawomese mmere tubajjukiza akawunyawunya ke kawomese mmere waliwo omusajja wano gwenjagala okuwoninga ali wano Sweden ndete nja kugireka ate Uganda nkomerawo ki sina kyenkola Uganda nga nkolayo ki sida Uganda nga Museveni bwe bwenta namujja kira waddamu naafuga ebisanje bera nga nsigala ku bwangangu sindiddanga avuddeko nze mbabulira alagete kati mbalimba efunemu ki Uganda gijjamu nga Museveni agivuddeko banange mbagala nnyo mwenna mukama abampeera omukisa kagende nnoonyeemu mbagala nnyo mwenna